Norah. Auntie, aunt. Otu chao. Auntie, go on to send your gerene na. Oh, your gerene na to Mali. What are you going to do? Abade akavao. Abade. Norah, sawa mekazini. Abantu badi eri baagala chai bakutumye dori wano otuddo owezesa amatama okutye ku matama. Norah, eno restaurant. Nze nsobola kubeerawo nga temuliiwo muleme kunkyankalanya. Nkusonyiwa. Nkusonyiwa biki? Nze naatudde kuva we bwakeeredde. Nze yakola restaurant. Nze nnyini restaurant bwe mba sisobola kutuula gw'otuula otya. Abadde azze wano ng'alina byangambye ne ngambye kujja mbadde nzijja. Sibasasula. Wano bwe mba sibasasudde nga mutandika kukuba emimiro. Tatusasula, takola ki. Bakutumya dda chai, mu kifo ky'okutwala chai, oli wano otudde, okute ku matama. Kiki? Nti mbadde nzijja kamutwale. Ezaawa za lunch zituuse. Almost abantu baagala odda. Batudde munda baagala, abakutumye abazimbi tona batwalira, oli wano. Nti kambi twale kangendayo naawe tonyiga nnyo. Saagala kunkyankalanya nnono. Saagala. Twala chai. Namutwala. Mugole chichi. Ngo nyize bulala. Kati gwe babe lozo kunde kawonja tuwande kujia kawusa nisango gende rime mchara umuna. Nize wacho onde seye. Anana. Atemba denze siku subira kunyiga voti. Atenga lwaki singa. Goloza kinsa nyiso kuwa mbade wano mulavu na we tuwe ya gala Mpe, onde takabugu mogu ogenze kunde kawona genda noli mchala mpe. Mbe na mbeira mkaka mungu. Nzo kufawa nsose kukunye nyula. Ena nsose kusaba gwe. Mbe na